Ndi fit. Ki ekiriwo? Tewali. Eh. Omwaka guno tubadde tetunnakutegeera. Ah, omwaka guno omanyi tubadde tuyita mu bintu bingi. Tuva mu ntalo za COVID, bizinesi zaffe zaggwawo, ebadde bitutanya last year bibadde bingi nnyo, kubanga jjukira lockdown ebadde yakajja okuggwawo ya ate tube twakamala okuva mu COVID, ate Ebola n'asalako. Eh. Ah, omwaka oguwedde walina projects ez'enjawulo ze wali otandiseewo, ziri kuki? Ya, projects zigenda mu maaso. Twalina eya charcoal briquettes ne tugaba ebyuma, abaana era bakola amanda, muvaamu akasente. Ya, tulina project ya catfish, abaana balunda, abali mu kulunda ebyennyanja ekapeeka. So projects nyingi ezigenda mu maaso. Essaawa zino tuli mu byakulima. Waliwo vidiyo eyafulumye during the weekend ng'ofuuwa essada ku stage. Nga nfuuwa esada ku stage? Vidiyo yafulumye? Yes. Eno yagitwadde ku carnival. Lwaki ekikolwa kino kyabaddewo? Ekikolwa ekyo kyabadde kitya? Omanye ebintu tulina obitunulira mu nnono n'obuwangwa. Ogwo omukolo gwabadde gwa dancehall carnival. Dancehall carnival, ki kyosuubira mu dancehall carnival? It is uplifting the spirit of the dancehall n'oku-uplifting aba ghetto youth, okitegedde? Twamaze tukubye engoma za Nayabingi awo, tukubye engoma za Jajja Bam, ekyalo ekiddako era kuma muti. Abawuma we baviiriddeyo ne bateekawo ne bafulumya ekiwandiiko nga bagamba ekikolwa kino kyewakoze si kirungi, kubanga eyo ku show gye wabadde tebakkiriza kunywera sada mu public, era bakutaddeko omusango. Olina okuba nga ovaayo ne weewozaako n'obanyonnyola lwaki wakoze ekikolwa nga kino. Bantaddeko omusango? Like bafulumiza ekiwandiiko nga bagamba ekikolwa kino kyewakoze si kirungi okikolera mu public. Ah, ah, eyabadde public? Eh, wabadde mu bantu. Nabadde mu bantu, naye ate era enjaga yala nginywera mu bantu. I always smoke ganja anywhere. I smoke ganja anywhere. Naye nga lwaki ovaayo? Bo ekibaluma kuvaayo n'onywera ekyo. Ekikolwa kye wakoze si kirungi ku ludda lw'abayimbi. Temulina kikolawe mutyo, kubanga abantu bangi ababalabirako. Balina kutunulira kati nga UMA kyalina okutunulira kwe kutunulira nnyo abaana abanya drugs, cocaine, heroin, akacwiri, enyositi, kongo, okitegedde? Ebyo byonna bika byaki? Ebyo byonna bika bya ncwiri, bika bya njaga, biri awo bikuba abantu ebiragalalagala, okitegedde? Bye balina okutunulira, kubanga abayimbi baweddewo nga banywa drug. This is a holy herb. Ganja is a holy herb, kubanga tubadde mu COVID wano, tubadde tunywa ffenna ki enjaga ya kyayi, okitegedde? So balina UMA yo kyemba advisingako batunulire nnyo, beetaaga nnyo bukyamani obalaga ki ekituufu n'ekitali kituufu. Nze ganja, I've smoked ganja when I was, since when I was 14, nesawa ero I still I smoke ganja, ate era nkyali ku mulamwa, okitegedde? Siva ku layini, okitegedde? So kati ate nga UMA erina okumanya biki ebitawanya abayimbi, kubanga abayimbi bangi nnyo asaa zina bali mu rehab, naye nga it's drugs, bali ku ncwiri, cocaine, heroin, kongo, bino byonna ennyositi bali mu kunuusa brown sugar. Anti bo abantu abakulaba ku stage tebamanya ki kyoli mu kunywa. Bo bamanya bamanya, oyo ali kukikuba. Bo nabo ne bagenda ne bagula ne bamala gagula, tebamanya kika kigwe kyobadde onywa ku stage. Kino ki ekikolwa bakiraba nga kiyinza okwonoona abantu abalala? No, beetaaga kuyigiriza. Uganda yetaaga kusomesa. Ndowooza mu East Africa Uganda tanaba kulegalizinga marijuana, naye ensi nga zi Rwanda already bali mu kulima. Naffe newaffe tulima, naye gavumenti omusolo yagutuseera, license yagitusaba miliyoni 5 eza dola. Miliyoni 5 eza dola, tetulina sente ezo, naye ngaate ganja is a cash crop, evaamu sente, yes. Otera otugamba nti enjaga ddagala. Kino wabadde wejjanjaba oba? Kubanga you can smoke ganja no, ejjanjaba endwadde nga 150. Nyinza okusikaano bwe nti puff emu, naye ngaate ngenda kuwona musujja, kubanga eri enjagaza, enjagaza okuyimba. Kati bwe mba ngenda ku stage era nina okunywa enjagaza, enjagaza n'enjagaza bye ngenda okukola. Ganja is a herb, liri ddagala ly'abaraasi. Era abawuma njagala just bakwatagane nange, nze mbalage ki ekituufu. Yes, I Singa aba UMA bavaayo ne bagamba weetonde mu lujjudde, lwaki bo bakirabye mu negative side? Osobola beetondera bo nga aba UMA oba abayimbi bonna? Ye ate lwaki neetondera abayimbi ng'abayimbi bonna banywa enjaga? Kati nga netondera bayimbi ki nga bonna abayimbi banywa enjaga? Anti bo kigambibwa mbu bo tebakikola mu lujjudde nga ggwe. Bo beekweka. Oh, anti bamanyi kyebakola oba kibi. Ninze kyemmanyi kyenkola kituufu, ate kyenkola era kyekyo, kubanga ganja enjaga ddagala. Balina kumanya zino drugs zino zi enchwiri zino, enyosti, cocaine, heroin, brown sugar. Kati nga UMA byerina okusooka netegeera, kuba tebamanyi. Bajja kugamba enjaga, naye enjaga, ebika byenjaga nga bingi, ebiragalagala nga bingi, ate nga bingi nnyo abaana byemamazeewo. So nze UMA sijja kugamba nti ngenda kuvaayo neetonde, kuba sina kyeneetonza, tewali kyeneetonza. Okitegedde? The whole world know Buchaman, I smoke ganja, seekweka. Ate kyendiko ndi ku kituufu. Tukiweemu emyaka, mujja kulaba nga twefe ng'amasamba tugalina, tulima, ate bwetutunda tuteka ku nyonyi ne tufuna ssente, kubanga enjaga era evaamu ssente. Ye survival yaffe mu ghetto. Every peddler in the ghetto, ba ghetto youth bonna batunda busada okufuna ssente, kuba kyekintu ekivaamu ssente.